n'okumutenderezanga abasinga ebikwata ku kwebaza Allah n'okumutendereza tubirekera imaamu amatenda amajjuvu amalungi ga Allah feno nga tuwuliriza ebigambo ebyo bikola amakulu ng'ekituufu nawe owangadde Allah omutenda okubikozesa obukozesa amatenda amalungi amajjuvu ga Allah tetumuwa mawe go gage kati ekitegeeza amakulu mu yenna afaanana entegeera eyo kuwangala nga Allah amutendereza ebyo bigambo byangu byakwogerwa muntu atatendereza Allah ngera abasinga ekituufu tuli batendereza Allah kitegeera ebigambo subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah n'ebirala mbutuufu abasinga birwawo okuyita ku nnimi zaffe ekyo naye muli bosirikirira okimanyi kyekituufu nze olunaku luziba so nga ate okutendereza Allah imamu kwatujjukizanga amatenda amalungi ga Allah go gage naye gw'omutendereza bivenga mu kutubuulira obubuulizi ne imamu yennyese bubitugambenga nga nawe ddala omutendereza bane bigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala bikumire ku lulimi lwo mu ebyo bulijjo ebiwangalira ku lulimi lwo Allah mwali kugira ekya la ilaha illallah okubeerera ekiriggalawo byonna ng'obulamu abunonyi nga bulijjo ku lulimi kwekiri abanga Allah tumutenderezenga tuteekengayo n'ebirowoozo ebigambo bino tutegere bye bitegeeza gwe webuze nti bwe ŋŋamba nti subhanallah kitegeeza ki kyenneetaaga ntegeeze buli lwe nkyogera ekigambo subhanallah yayawukana Allah tokikomyawo kukwawukana vuunulira ddala ogende wala yayawukana Allah byonna byali abiri yekka ng'otegeeza nti subhanallah yayawukana Allah atuteneka weesa yayawukana Allah eyatwala Gaddafi yayawukana Allah ameni ali mu ttaka yayawukana Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam okuziika kwagwa yayawukana Allah gundi yalina ssente kati alina yadde ekinusu yayawukana Allah gundi yali omunaku omuzibu kati ye mugagga fugge so ekigambo yayawukana Allah kigazi okusukka gwe w'okyogerera gaziya amagezi go yayawukana Allah mu nsi zonna amawanga gonna bye yategeka mu duniya eyakulonderayo Uganda yayawukana ali yekka Allah tabaraka wa ta'ala mba maama bonna yakulonderayo anaabamama nga yoyo mu baana bonna Allah w'ekitiibwa n'ategeka nga bo boonoozaala yayawukana Allah kigaziye mbonna n'akulonda mubeere musiraamu ng'akulembera eggwanga lino si musiraamu mbonna n'akulonda mubeere musiraamu nga bonna bakulira ebyobuwangwa si basiraamu yayawukana ow'ekitiibwa Allah eyateekate ku lukuŋŋaana luno mu buwangazi bwaffe sikirootangako nze kujja simanyi mutundu ekirinnya nekirinnya bigo ekyokubiri nze nkitegedde lwaleero nze mbadde mbimanya eri Kawanda mbiwuliridde mu kkubo nga tujja nti eryo nekirinnya bigo gye tulaga yayawukana ow'ekitiibwa Allah ng'ofumiitiriza eyatonda omuntu Allah namuteekako zimalayika ezimukuuma mu byonna obutagwabwo si magulu si mutwe wallahi atubalansinga Allah tabaraka wa ta'ala omuntu yandisitudde okugulu okumu n'asirituka n'agweri oba oyimiridde kumoba kwabiri Allah yakussaako malayika programu ya buli muntu buli mwaka Allah agifulumya mu Laylatul Qadri Allah n'agifulumya n'ezikwata malayika nezimanya nti ateekwa okugwa ekigwo ku luzzi mu kiyigo era akaseera bwe katuuka Allah ke yategekamu ekigwo we zikuteera okukakabuka nti wanywedde ki program yonna Allah yagiina tabaraka wa ta'ala so ekigambo subhanallah yayawukana Allah aliisa buli muntu sente za kirinnya bigo haji bazikuwe kirinnya bigo zaali ekyemisana tunaafuna
ffenna tukere ku makya tusimbe ewulayini gw'olya ni Allah ow'ekitiibwa aliisa buli muntu mu budde bwe yasalawo amuliisizeemu n'ebyokulya byennyini byateekateeka okumuliisizaamu. Gwe yategekera mukene alya mukene, owa bbiriŋŋanya nalya bbiriŋŋanya, nga n'owa bukya agenze ku bukya, nga tewali nkaayana yonna. Tulaba ng'ekigambo subhanallah kigazi, ekyetaaga okutaggulula amagezi. Buli kigambo mu bigambo ebitendereza Allah, kigambo kizitowa era nga byonna bw'oddayo ku mulamwa nze kwentera okutambulira bimeruka biva mu kigambo la ilaha illallah. Bwennyikira ku mutima yewe omuntu okufumiitiriza buli kyayogera. Subhanallah yayawukana Allah. Okwawukana kitegeeza ali yekka, kitegeeza ali yekka mu byonna byali nga ye ne mu byonna byakola. Alina byali nga ye Allah, ali yekka. Wallahi bye tuli abantu birala nnyo, feno obutawasa kamogo. Naje okutuuka emyaka egyo n'oluga nti siwasangako, nsaba kumpa muwala wammwe oba otukalubiriza namna gani oba tukwatagana. N'otuuka emyaka egyo n'oluga nti sina mwana yenna mu nsi, tukutya buti kugenda wala nti ate nga ku Allah kitendo kya bujjuvu ddala obutazaala, fe obutawasa bizibu ddala. Bananga Allah yayawukana, yateekateeka ekitonde bakiyita muntu. Nze nsirikira n'omwewuunya, ndowooza okutendereza Allah n'omutuufu ogunyenyo bamutuufu. Nati subhanallah, Allahu akbar. Allah asobola okuwangaliza omuntu mu magye ng'ate mu yategeka n'ebyasa ebiri mutta. Batukwatagana. Allah asobola okuwangaliza omuntu mu mmotoka ng'ate era zeyategeka okuyisizaako ajali ye. Allah asobola okuteekateeka okufa kw'omuntu ng'akuyisizaako ebyakulya. Abange Allah yennyini buyinza. Ebigambo ebimutendereza bikumirenga ku lulimi. Oluvannyuma lw'okusala bangi ekigambo la ilaha illallah naabu ekinyikidde kyekizaala okutendereza Allah, okufumiitirize. Abasiraamu abannamaddala mu la ilaha illallah yannyonnyoka gye baategere yababukala olutendereza lwabwe mu Allah waabwe lwanjawulo. Mu suratu Nisaa'i aya za 14 owekitiibwa Allah agamba nti innal munafiqin abannanfuusi yukhadi'una Allah, bali mu kifaananyi kikwenya Allah. Okwenya kitegeeza butalaga kituufu kyoli. Banne Qur'ani eyejjudde bingi ebikwatako n'ebinkwatako. Ennaku oba obuzibu nti bangi tetumanyi bye bitegeeza. Abamu tumanyi okubisoma, naye bye bitegeeza tetumanyi. Bwe tulanga Omuganda abaasobezza ogenda gye batunda amawulire nga kabukedde weekali najjagula lupinyi. Tukwatagana. Abagenda mujjamu ki? Bangi mbasoma Qur'ani tusoma lupinyi. Noyisaamu amaaso ne bakulabula omuliro gwe nosera ng'ogubye. Obwenzi n'obusigalako. Obubbi bwennyini n'obusigalako. Buli muze gwe boogera wayiro likulli humazati lumaza. Essula gye wakaddemu ku makya okusoma ate bwe bulamu muwangaalira. Suratul Bakara muwayisizza amaaso eyogera ku riba mutuwangaalira. Si lupinyi oyo. Ndezo omuntu yandisomye amanya nti sije dibono gwendya gwensuubuza buno si bwenzi. Qur'ani kubuulirira eri buli muntu. Nyeffe egenda tubuulirira etya abatategedde byetegeeza. Abannanfuusi, omuntu awava obunnanfuusi bwe. La ilaha illallah kweyolekera ku ngulu nga munda teri. Ekiddemu ekyo. Awava obunnanfuusi bw'omunnanfuusi. La ilaha illallah kweyolekera ku ngulu nga munda tekola ki? Teri. Era bangi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bw'agisomeseza ebbanga bavamu ebibinja bisatu. Okusooka ebibinja bisatu byonna byagitegeera. Ne bamanuli baabiganda babitegedde. Tukwatagana. Kati n'ababikkiriza ne bavamu ebibinja bimeka?
ekibinja ekisooka kyababigaana naye babigaana babitegedde kibula ebibuuzo byabwe byabuuza nga ajaala al alihatan ilahan wahida bakatonda 306 bonna bafuuka omu inna hadha la shay'un ujab tekisoboka ekyo kyewuunyisa 306 babadde baleppuka n'okutonyesa enkuba negaana kakati omu yagenda ate bitandikirawo byonna lumu babitegeera ne bagaana bye bategedde abakkiriza ne bava mu bibiri ne muvaamu abakkiriza nga bo babijja ku ntobo ya mitima gyabwe abalala nga biri ku nnimi tukwataganye ndaba abantu basala munaye nze naasigalawo ekyalo kyonna kyasiibye nze naalya emisana tukwataganye gundi yasiramuse ne gundi yasiramuse nze mba nsigalawo ne basiramuka kungulu nga munda biki birala idhan Allah bayogerako mu suratu Nisa'i aya 14 anajagalo njagikeberera innal munafiqina yukhadi'una Allah abannanfusi bawangalira mu kifaananyi ekikwenya kwenya Allah ne berabira nti wa huwa khadi'uhum abasizza kasiiso naye abakwenyeza alinga atabategedde wa idha qamu ila salati bwe bayimirira okujja okusaala qamu kusaala bayimirira bagayaavu eniya kubasalira yurauna nnasa basaala kubalaba nze naasigalawo mbonna aji tukwataganye ekyantutte mu aya eno mbitendo by'abannanfusi Allah gati wala yadhkuruna allaha illa qalila tebatendereza Allah mbigambo biri subhanallah n'ebirala illa qalila okujjako ekitono ddala abange ffe tuli muteeko ki abanoonya obudde obutendereza Allah ne bukola butya ne butubula obwemboozi tubufuna olaba abamu tufuna bwa mupiira Allahu akbar omwagizi w'amaniyo hafizu wa byonna ebigikwatako kirabu ye byonna bigikwatako bimuli mu mutwe batukwataganya owaaseno nga naye wewunye nga talina we yawandiika era talina murajaa ne byonna hafizu kirabu abantu 11 bamuli luddawa buli muzannyi ne bisi gye baamugula ne sente ze baamugula ne ze bamusasula era nga neyetwala nga kitundu ku bazannya ku tiimu eyo twaguze twatunze kagundi ke kaatukubye nga naye mwali ali e Uganda waffe ekasukusu oba tukwatagana bingi mu by'edduniya obudde tubuyina n'ebigambo byonna ebyetaagisa okunnyonnyola tubufuna ne ku busiraamu bwaffe kakube kutendereza Allah mbutuufu tuli banafu ddala so ng'omukkiriza mu bitendo bye Allah bwe yali amulagira nga nti ya ayuha allazina amanu uzkuru llaha zikiran kathira abange mwenna abanyikiza la ilaha illallah ne baggusa ku bukkiriza obutuufu uzkuru llaha mutenderezenga Allah zikiran kathira olutendereza oluyitirivu mu bungi tukwataganye gw'ogwawa mpuliriza mu ayendera mu suratul ahzab Allah nannyonnyola ebitendo by'abasiraamu abannamaddala yaboogerako bingi innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat yafundikira kitendo kyasembera gati wazakirina Allah kathiran abatendereza Allah ennyo wazakirat abasajja n'abakyala yabakolera ki Allah a'adda Allahu lahum yabategekera Allah maghfiratan ekisonyiwo babitamne bayina ekisonyiwo bannanga Allah tumutenderezenga olutenderezo olutabiisa buyisa mu kamwa wabula olututta omutawana okutegeera ebigambo bino bitegeeza ki kyekigambo subhanallah kyetujjeeyo akatono ennyo ku kyo fumiitirizanga yayawuka n'owekitiibwa Allah bw'otunuulira bw'ofumiitiriza birunga Allah byeyalungamu omusajja atuuke ye okumera ebirivu n'ennunga ate gyeyalungamu omukyala yamere mabeere Allahu akbar batukwatagana ng'omusayi ffenna tulina bwegumu amagulu tulina geegamu omutima mawugwe byonna bye bimu kati Allah oba yatabula biti munda eyo omwana omuwala aweza emyaka 13 atandika okufuuyirira amabere omulenzi ate eddoboozi lye liba ligira yayawukana Allah nga bw'otaggulula amagezi
kubingi Allah wekitiibwa byakola. Allahu akbar. Allah ameza kamulali mu ttaka nga toyinza kwekengera bw'oba wamusimbye mu nnaanansi. Eriyinza okuga nti ani yanzise yasimbye kamulali mu nnaanansi zange? Bantu nabo balina ettima. Eriyinza okwekengera lumonde wange yenna bamusimbyemu kamulali. Mwana nge ne ku kikata kya lumonde oba otaddeko kakamulali ko tewali buzibu. Allah ajja kujja lumonde nga lumonde nga ne kamulali kaki. Owekitiibwa Allah yayawukana ateeka muwogo mu ttaka nga mweru ddala nga mujjawa n'amusabika bulungi Allah owekitiibwa. Allahu akbar. Byonna Allah yabipaakingira muntu. Muwogo omweru pyuwa ng'omuli awooma imma omulidde mubisi oba omulize n'afumbibwa. Ndo ayawukana empoomo mufumbe n'omubisi wangi awooma kyekimu empoomo eyawukana siwuli eyawukana kyekimu nenno ne bagga nti nfunnyonnyole eyawukana etya weetaaga tutumiza lwa mirundi ebiri nti omufumbe yoyo n'oyoyo mubisi nye nga te awooma. Muwogo omufumbe n'ejjuuni biwooma kyekimu byawukana nye nga te byonna biwooma. Ani yabirunga? Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanallah. Yayawukana ani? Olulimi abamu tumanye ennimi ezisukka ku lumu. Oyinayo olwogera oluzungu n'olwoluganda, ng'oyinayo olwolusoga n'olwoluganda. Olulimi olwo kati oba Allah lutambuza atya munda eyo ne lufulumya lusoga, oba Allah lutambuza atya munda eyo ne lufulumya olunubbi. Bw'oba oyagadde luzungu toteekamu bakaita memori bakaita kaita. Yayawukana Allah teekanga ly'ebirowoozo ekituufu okkirize nti yayawukana ani? Allah tabaraka wa ta'ala. Ng'ozze ofumiitiza ku bingi ng'okkiriza nti yayawukana ani? Allah ow'ekitiibwa. Yateeka mu muntu okwagala okw'emirundi gye simanyi bungi. Enjagala gy'oyagalamu maama wo si eya mukyala wo. Bwe guli njagala gy'oyagala mukyala ebuna omubiri gwonna wenna n'owulira nga n'okubitegeera tokola otya. Ate n'oyagala maama wo gw'omubiri niguseera nga kyekimu. Tuli ffenna. Allah n'ategekayo olwagala lw'omwana wo ate si lwe lwa maama. Tukwataganya oba byonna Allah nga bitadde mu muntu atya omu tabaraka wa ta'ala. N'otuuka ku mukono guno owulira nga ekituufu omwagala nga si bye bya maama si bya mwana ate si bya mukyala. Era nga nabalaga nti abasajja baagalana Abdul Samad ne batukwatagana ani abirunga wakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Yayawukana ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala bani tubikumirenga ku nnimi wabula ng'otuta obuvunaanyizibwa okutegeera bitegeeza ki naawe obyogerenga nga bye bitegeeza byokola otya byotegeeza. Yadde tebampadde budde naye nja kubwewa insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Twafiirwa bingi mu kutendereza Allah okwo bwe twabulwa obudde. Bannange obudde tebujja kujja bukweyanjulire nti Abdul Gaffar bulijjo gw'onoonya budde enzuuni. Tukwataganye? Tebujja kwereeta bugamenti enzuuno. Gw'oteeka okumanya puroguraamu ye eya buli lunaku. Nti akadde bwe katimba mu Qur'ani. Tukwataganye? Ffe bangi tubeera mu luyoogaano lwali. Era haji nga bakumanyi nti kamala okusala dhuhuri ayina bwakubira olwali ku dduuka ekyengulu awo mugende mumulabe. Era ne bakusanga nga buli lunaku ekyennaku nga tolinayo obudde bwa darusu yonna obona nga balina ku dduuka bakusanga. Allahu akbar. Shayitaani nsaba Allah agitutaase paka kati ku dduuka okolawo ki nga bazannya buzannyi mweso nga darusu gye zitudde. Obudde tujja bufuna bwe tunaamanya ki kye twagala omutendereza Allah bingi byafuna mu duniya wano. Suratul Ra'd aya 29. Owekitiibwa alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Abakkiriza abannamaddala mu bimu ku bitegeeza obukkiriza bwabwe emitima gyabwe gitebenkera na kutendereza Allah. Bangi ffe duniya wano tusuubira nti omuntu ogaggawala oba omaze nsobi. Obugagga kirala n'emirembe kiki. Temulaba nti obwavu bubi buluma.
tukwatagana naye ate omwavu yandiwangaala kale kale ku mugagga gwe tomanyi kye kitegeeza Abdulsamad tajja kunyiga Allah naggerera ne bakubira akasimu kati ne bagamba nti Abdulsamad bakwadde biliyoni ya sente Allah ayinza okujjulula wanyi Allah ayinza okujjulula ogenda nga bituufu ani azimpadde zaaki zange okukakkana bw'aba nga takujjuludde wekanga obwaya bwegatte enna laggerere bazikusanze mu kibuga wokolera nti ziizo nze ŋŋenze la ilaha illallah webuza nti kati ŋŋende kusaala ŋŋende nazo nzireka mu dduuka nkolindya emirembe gikubula bubuzi oba ntegerekeka ekyokubiri wallahi obweraliikirivu bw'omwavu ku bwavu ate si bweraliikirivu bw'omugagga ku bugagga gali mu bunkenke agagagga buli gwatunulira amutya wangi buli gwatunulira akola atya tomanyi kyekitegeeza kuba na ssente mu miliyoni mu nsawo magezi kyagalikumidde mu nsawo omwo wallahi lutalo abamu n'ataali mushiriku gye bakulubeeseza kuuma ssente baga nti ssente tojja kusobola kuwangaala nazo otyo okukakana ng'obusiraamu yabulina lulimu bwavu bugwiridde mu buki mu bugagga emirembe Allah yagimanyi mu duniya wano gwe webaka essaawa meka erozuukuka mmeka ojja kwekanga nga essaawa ze webaka akulemberaebaka era sizaazuukuka tukwatagana nga n'emitawaana gy'alina gwe ate si gy'olina banja ebirowoozo bikuli wamu baana fiizi y'ensonga ye naye ng'akulembera eggwanga lino essaawa yonna amanyi nti gundi amaamulako gwemanyi waawe okutendereza Allah kikakkanya omutima kasita oyitiriza ebigambo ebimutendereza Allah omutima gukka imma oyinamu ssente oba toyina ye omutima Allah agukkakkanya mu mbeera zonna tukwataganye kivara nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti laisa alghina an kasirati almataa ekitibwa obugagga si kuyingiwaza bya bugagga innama alghina ekitibwa obugagga obutuufu ghina nafsi bugagga bwa mutima kati obugagga bw'omutima okusookera ddala kunnyikiramu la ilaha illa Allah ne guwangala nga mutendereza Allah nga mumativu tegulina programu ya duniya gwagirekera nnyiniyo nga gwo gulina programu yaagwo butya bwe gusinkanye Allah bwe tunaatendereza Allah ow'ekitiibwa Allah agenda tutebenkeza emitima tukwataganye hadithi ya Nu'man ibn Bashir Nu'man agamba nti Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti inna mimma tadhakkaruna min jalalillah mwebyo bye mujja muddingana mu kutendereza Allah at-tasbihu n'ekigambo subhanallah wa tahlilu ne la ilaha illa Allah wa tahmidu n'ekigambo alhamdulillah yatumenyerayo ebyo bisatu ebirala n'abireka kuba ebyo bisatu byali bikumala okwongerezaako n'ebirala ebigambo ebyo birina mugaso ki yanatifuna buli kyofulumya Allah kisitula nekitandika okwetolola hawla al-arushi arushi y'ekitiibwa Allah kigambo ku kigambo gwe buli kyosuula ebweru la hawla wala quwwata illa billah nekigenda alhamdulillah nekigenda subhanallah nekigenda kigambo ku kigambo bitandika okwetolola arushi y'ekitiibwa Allah wala hunna dawiyo nga bivaamu eddoboozi kadawiyi nahli eriringa eryenjuki yudhakiruna Allah ddoboozi eyo nga livaamu ebigambo ebiwolereza ewa Allah bisahibiho n'abyogerera ku duniya wakitiibwa Allah Ismaila musonyiwe wakitiibwa Allah Jabiri muddiremu Zakariya musonyiwe Sumayya musonyiwe bigambo gwe byoyogerera eno ku nsi abufundikira hadithi eno nga nabbi abuuza sallallahu alaihi wasallama nti ala yuhibbu ahadukum abange teyeegomba omu ku mmwe an yakuna lahu man yudhakiru bihi naye afune yamuwolereza Allahu akbar bigambo kutendereza Allah erinnya lyo lyogerweko Allah waali gwani ayogerwako awali ani si ssente wabula kwejja mu banno abali mu luyogaana abali mu mipiira gwe nodda eri mu katebe ke eri mu kawunta nodda ku bulaadiwo ne bwoba tobaze tukwatagana oba gwe nomanya nti kati kampereze yampolereza maaso g'ekitiibwa Allah amazambi abamu tugamanyi tukwatagana
bangi tuli benzi nga nawe kimanyidde ddala nti ki ekituufu Allah yangerera bwe baga nti yaggerera olwo n'akusonyerayo tuli balyanz'amaanyi okuvira ddala awaka sente zetuleka awaka tezenkanana zetulye mu wino ekyemisana olya kyamutwale kawolese kasaamu buli az'amaanyi tuweerezeeyo abatuwolereza emyaka n'amazambi agali awo googamanyi hadithi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama yaga nti man nuqisha alhisab yenna Allah gwalibalamu mu mazambi ge udhiba agenda kusookako mu muliro tuyitawo wenna afunyemu enkenyera ku bye tuzze tukola nyiikira kutendereza ngaani Allah tabaraka wa taala tuweerezeeyo ebigambo ebituwolereza wakitibwa Allah Ismaila musonyiwe obungi bw'ebigambo byo bwe buzito bw'eddoboozi erikuwolereza ebigambo byagaana n'oluvannyuma lw'esswala osalira ku puroguramu shaitaani wallahi bangi yatuzingako bwe tokimanyiddeko ddala nti omalaga nti Allahu akbar ng'oyingira esswala nonoka otandika okusuubula oba nansasula ajja kubaako etibyo gyentwala sala kummanyira ewiki yakulu yaŋŋamba ewiki eyo kujooga bwosa yonna n'ogisalira mukola kutya kusuubula kubanja n'otulo gye tujjira mu swala mbi nnakuwaza emmanju yo ng'olinzi ku nsonga zaayo tulo tetujja oba tukolaga ku bibiri omuntu wagye yandisumagiridde naye yo tosumagirirayo sebo bijjira mu swala shaitaani tufunza okwerwanako kwaffe n'amajinnya obutatumanyira kutendereza ngaani Allah tabaraka wa taala bagenda kuroga bakongokeko nga shaitaani terina weekuva oli musajja wa bulaadi aliko security ebbanga lyonna ali intouch ne Allah w'ekitiibwa obudde bwe bwonna teri yagenda kwerijja kwano ku duniya ebigambo manyi nti obudde kebayisa omukadde wange atidde kunkoonako naye Allah tumutendereze nga ebigambo ebyo subhanallah alhamdulillah si bya ssente byetaagira mwali mukutuuza mu ddarasa gwe yogera buli kigambo kijja yogera buli kigambo kijja ndowooza ali ku siteringi tataataagana ng'oli ku siteringi ovuga subhanallah egaana okuyitawo mukama oyinza okutomera tekisoboka ebigambo bino bikwongera kubeera muzuukufu ku byonna byokola ebbanga lyonna tuyayaanire obukuumi bw'owekitiibwa Allah tabaraka wa taala naddala nga tunyiikiridde okumutenderezanga Allah bingi byanaatutaasa ekisembayo mu bigambo byange Yunusu alayhi salam Ayub Yunusu alayhi salam yamirwa ekyennyanja ntegerekeka saagala bitaganjula biwanvu naye mu kyennyanja eyo gye yategerera ensobi gye yali akoze tukwataganye n'aweerezayo kusaba kweri Allah w'ekitiibwa la ilaha illa anta wulira empeereza y'okuyo ebizibu ali mu birala ekigambo ekyasooka ku lulimi lwe yali la ilaha illa Allah inni kuntu min adh-dhalimin mutuufu mbadde mu byaz'amaanyi tukwataganye gwe owuliramu ebigambo ega nti nzija mu kyennyanja kasita yaleeta kowa kasita yajjayo ekinyusi ekya la ilaha illa Allah awo yentandikwa y'okutendereza Allah ate yenkomereza kyekizaala byonna Yunusu ekyo kyeyakulembeza obwekitiibwa Allah n'akola enteekateeka n'amugja mu buzibu bwe yalimu kyenjagaddemu Allah kati falawula annahu kaana min almusabbihin singa teyali mbantenderezanga nga bino ebizibu tannabifuna wangi musabbihina kiva mu bigambo subhanallah teyakijjanga ku lulimi nga tannafuna mitawaana kati Allah kati falawula annahu kaana min almusabbihin singa teyali mbayogeranga ekigambo subhanallah emirundi emingi ebbanga ng'obuzibu tannabufuna lalabisa fi batunihi yandiwangalidde mu lubuto lwa kyennyanja ila yaumi yub'athun paka ku lunaku lw'enkomerero Allah ayisiza ku kyo mujja mu matigga wangi kumutenderezanga faba olwaleero kale leero toli mu matigga naye nkya tomanyi biddako ku kutendereza ku Allah okw'olwaleero ng'oli mu mirembe gyo Allah kwanaayisirizaako akaseera ng'oli kumpi ngubakutwala okuweerezaayo okusaba ku Allah akutunulemu olw'okumutendereza bulijjo kuwokola otya kuwangalira abasinga Allah amala kukuleetera matigga nga nti nfudde nze Allah wange tonvaamu mboneredde
ojjuukirira okutenderezaani la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha akaseera ako nga bulijjo sibyoliku tubulabe bizibu bingi Allah bituleseemu olw'obulagajjavu bwaffe bulijjo embeera etambula bulungi tobiriiko Allah amala kuleeta mbeera ekkutte n'olyoka ojjukira nti Allah bamutendereza mbutuufu tukyuse mu bulamu Allah w'ekitiibwa obulamu bwe yannyonnyola mu busiraamu bwe bulamu obujjuvu mu byonna tatwagalizangako Allah kuwangalira mu kanyigo embeera yonna nnyinnyonnyole tuganye bugaanyi fa birowoozo byonna bitunulira edduniya keera nnyo buli lunaku alhaakumu takaasur mulabankanyiziddwa kuyingiwaza bya bugagga ne mulekawo eddiini hatta zurtumul maqabir mugijjukira okuzuukuka mufeyo ku ddiini nga Allah amaze basuula ku ndiri mugenda mu kabbuli abange tuleke kulinda mbere faanana etyo Allah tumutenderezenga naddala ekigambo la ilaha illallah kiteeke ku lulimi lwo kigambo ekyo tekyetaaga kiyimbira mufu omugenzi bw'aba kwabadde awangaalira ne bwe mutamwe baatugana n'okyogera mufu tusirike nga tumutwala ate tumwanguye agenda tusinkana emirimu gye kuba bulijjo bye birowoozo byeyo gyategeka tukunguza bisimillah ne tuziika ogenda osasulwe bulijjo byokolerera bali mu muliro wallahi bonna Allah bwe yali atutte nga si basiraamu nakukwasa ensonyi mu mutima ali mu muliro muteesa ali luddawa jahannamu eba ndiyireka naawe kyajjanga yakolera yayagala eggwanga ne kaweesindoza kansimattuke jahannamu Mandera muliro kyebamutondanga kujja kulwanirira dduniya eyo programu siyiye watu kwataganya fabalwayo tulumwa nnyo omuntu ayagadde eggwanga lyalikoleredde oli mutumbaava okukolerera eggwanga gwate n'oteekolerera watu kwataganya please ekyebbeeyi mu nsi muntu tuba musiraamu tebikola makulu kufanga ensi ekuwaana ekutenda ng'ate oli mu muliro bani obulamu tebukoma wano okuziika obuzisisiwe bikoma aba agenze ku bulamu omuteeko ogwokusatu ebiseera bigenze nandikusunsuliddemu muteeko gyokusoga giri emiteeko enegyo obulamu Allah bwe yabutegeka Allah asobola okuwangaliza omuntu wano mu bulamu ng'ate nga mulamu ye ali mu bulala nga nammwe muli mu bulala niko ekyokulabirako omulalu muwangalira ku nsi emu ne mbulamu naye ng'ate obulamu ye ali mu bubwe bwe guli omulala wabeerawo ng'obulamu ali mu bulala abiraba bulala nnyo nammwe mubiraba bulala ate wekanga yemmwe balabanga abalala tamanyi kiko ekikwambaza ezongoyi toyinza mutuuza munyini ate nga mwena oli ku dduniya omwana omuto bebi myezi 6 tuli ku dduniya yeemu nye ali mu bulamu bulala tuli mu buki mu bulala so n'okufa Allah aba atukujje mu bulamu omuteeko ogwokubiri akututte ku muteeko ogwokumeka bonna be wali oziika bwe bataba mujjana bali mu muliro naawe bw'onoolagajjalirira wano ogenda mu muliro bw'onoofaayo yejja naayo duniya ekutawanyiza bwerere programu yonna erina nnyiniyo eyamanya nti osaana Uganda si Kenya tukwataganya fe abatuwa choice kulondawo nsi ki Uganda yandifunye wangi abatuwa choice werondera ensi ki singa singa oli luddawa nga nze bungereza enkolere Uganda wekanga teyandifunye nyalla yasalawo lwa bwenkanyabwe ng'osaana kuba munna Uganda ne mawanga gonna abatuwa choice erondawo ggwanga ki olwalyo singa tuli babya Ruhanga tukwataganya naye wakitiba Allah yamanyi ddi lwe yakuleeta lwe wali oteekwa okujja mu dduniya na butya bwagenda okuwangaliza mu programu yonna yagiina gwe fokasinga nnyo ku lunaku lw'ojja mu maaso ge fabarakallahu fiikum wa nafa'a bikum wa kathara Allahu min amthalikum wa wafaqana Allahu jami'a lima yuhibbu wa yarda wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu.